olinda ntwalemu kati yabeera mukyalo oyo kakati olutukoze tutya magezi ki gobomba amagezi ago kuba kati munaye wangambako ngezeko kubanga mpitayita mu bintu byongezeko kunoonyereza okumanya ekituufu kyekyo naye oli mwetegefu okumanya embeera za mukyala we entuufu bulungi nnyo olwo bonna ozimanya n'olumwa toofe sijja kufa ng'olwo twawukana ogumye olumwe ssebo bulungi nnyo bulungi nnyo naye ngaoyalakasa kumanya lwaki mbeera kidala singa amanya kikyali awo sirina buzibu kubanza okuva lwabiŋŋamba ngezako otwala obudde n'okwongera okumanya era nkweyanziza okumpita nontuuza lwaki omukyala yeyisa bw'atyo naye onooguma nja kuguma muko nja kuguma era neyanziza okuntuuza yinza omala obbigamba kawalo no gyonfiirako nedda sebo gw'omukwano ngunyina muyitirivu naye simanyi lwaki oba ngamba okumpisaamu amaaso oba ayagala okumpisaamu amaaso mu ebyo ebibiri nange simanyi kati gw'obanga omunyinako ekigambo kyakugamba kyoba oŋŋamba nti wayi kibwe ne bwekiti obanza omuviira kubanga gali makaage namusangamu kati omuviira oba nti owayi kasajja kaavu kano owulira kano kasajja kaavu naye bwe mba nafunayo obwebweru ng'asobola otugulira emmere kano tekajja kutugulira emmere kabeere mu bubeezi nakyo njagala nkole ki okimanyi webale nnyo ebintu byongenda bikulaga era mbirinawo okubali webale nnyo naye saagala onkutukireko wano kawadwa sijja kukutuka sijja naye kyenjagala okumanya kintu eki mazima abanga alinayo weebweru nga yatugulira wano kyesobola okugula sijja kugaana kubanga omanyi omuntu bagamba gula kiro ya sukaali n'omugaa sijja gula kiro ya sukaali nja kusobola haafu kati oli wagamba nensobola okugula kiro nga ogula haafu awaayi oguma luba luli awo nga nange nsobodde okukola ki okwezimba n'okugula kiro eyo awo kati bwe ntandika okugula kiro oba oliawo ng'olya mu kyayi kale mpamu obudde ndebe ebintu byona kwano bikebeera bibiri ate ndabe gye mbikulaga mpolampola kale sebo omukulu muwulidde ye mukulu amanyikiddwa nga kawadwa complaininga ku mbeera z'omukyala gweyagala ennyo omukyala Winnie amwagala naye tamutegeera agamba tufu njagala mpasa omukyala ono naye simufuna bulungi ki ekiganye kawadwa yeebuuza buzibu ki ng'agonze ng'akoze buli kimu agamba nti kize perfect guy eyandiyagadde yewasiza omukyala Winnie naye tategeera bikolwa bya Winnie alaba Winnie tategerekeka biro balinga bwe tali ku same notice tebali ku same line twagala tumanye lwaki Winnie yeyisa bw'atyo lwaki kawadwa simativu n'embeera za Winnie ate tulabe ensonga zino bwe zinaagenda oli ku lifestyle obwenjokuba nga otugoberera kawadwa sebo ati ndozo ebintu byo byonna biri wano njagala twetegeezeko ku mbeera eri wano tunagala tugiyita mpolampola naye olabe eddala obunafu bw'obadde wanga omusajja kiki ekikulemye kawadwa nkulaba olina laavu nyingi nnyo eri mukyalawo sooka ombuulire wenga omusajja lwaki okola emirimu gyawaka nkulaba oli mukulongoosa oyoza gyawaka ng'omusajja ayagala mukazi we mba nyina ogikola nkulaba oli mukwoza olongoosa kino okola ki oba ensonga emu oba bbiri saawasa ndogoyi nawasa mukazi kati omukazi naye waliwo emirimu gy'olina omuyambako si n'ekyo sina kumuyambako kugikola ffenna bwe kuba kwoza engoye onaya leero okooye nnyo ovudde mu kibuga okooye leero wasaana kankolezeeko omwana nange mwolezeeko madamu kikingujja tujja Kawadwa nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okubasanga. Muli mutya? Tuli bulungi. Bali batya?
bino balungi mpozi. Ndio katonja tojje kiki? Tewali. Tewali. Nyumba ng'erumira kiki? Mbadde sirina maanyi obwedda neebase mbadde nnyinza ojje onongosezeeko. Obadde tuteeseza bubi naye? Olina kamanyi mu nju muno? Nandibadde nkuyambako wano. Byonna weebiri. Amazzi, n'ebbaafu, buli kimu weekiri. Bali batya bubi? Tebalina buzibu mpozi. Nyumba erumira ngaali kyamazima. Anti kati kyewalisoosa tekyosembyayo. Okimanyi nti gambye njagala kunongooseza kati ate olowooza kimu ennyumba erumira onookiddamu kati oba osuubire genda kwerongoosa. Musajja mukulu gw'obadde olinza okulongoosa enju. Osobola kumanya nti mwenye ayingira oba nti nnyinimu ajja. Nnyinimu. Mugamba weekanterekere musajja wange ajja mu nju. Nalongoosa bw'oba olongoosa oba tolongoosa ng'oŋŋamba. Okikolako nsobola. Tandibadde nsobola okukulongoosaako naye engeri gy'osatudde ng'oveeyo mu nju sikutegedde bulungi. Oyagala kuntegeera. Vaayo osatira Munaye ate omuntu ali ewuwe kati bannaye nzije nga ngwa mu bidomola olw'okuba. Mbuuza ekibuuzo kimbwemu omusajja. Omunagama nkoleraako byonkoleddeko n'atuuka n'okutuma ku dduuka ogenda olete ebyokulya alye amaze n'okulya ndaba gw'otegudde ebikopo gw'okola ki. Enkonkona eddoboozi olimanyi obadde ofubutukayo mulundi ogwo nga nziruka emisinde kubanga nze nnyinimu. Taata weebale weebale. Kati ki ekiddako? Okimanyi ekyaki? emirimu mingi naawe longoosa ennyumba njagala ogenda ofunayo n'ekyokulya kale mpulira siri bulungi. Ekyokulya ogala kyasekenga mikuuba obadde oyinamu? Tewafumbye? Tewafumbye? Saafumbye. Kati abadde oyagala kyakulya nga kyameka? Oyinamuko ku ssente leero? Mbadde nyinamu akola katonotono ng'omusajja talina kutambulira awo. Kati singa obadde okimanyi nti ojja wange wali badde oze n'ekyoyina kati oyagala nsooke nkugambye? Sisobola kwetumiikiriza. Sisobola kwetumiikiriza. Nina okutuuka wali ku siini angamba nti munnaye tetulinaawo kakulya abutenkanya. Kati watya nanguza ekyokulya nga kuti si kyoyagala. Kati genda otitenkanye nga bw'osobola. Tenkanye nga bwensobola. Ng'okwonakwonesa oba temuli yadde n'ekikumi. Anti kati omusajja omukulu amala gakwata mu nsawo. Ayinza okukwata oba wayise n'eyirizi tolunaaye. Kati yinza okukwata wona nenga ekirala. Oba okitegeera? Kati omusajja omukulu akangamu bw'ati ne bajjajja baffe bwe batuyinkirizanga. Waayi genda onfunire ekyokulya. Ngeye neebakemu mpulira sirina bungi maanyi. Ate oyanguwa. Kati mbuuza ekibuuzo kimbwemu omusajja. Omunagama nkoleraako byonkoleddeko n'atuuka n'okutuma ku dduuka ogenda olete ebyokulya alye amaze n'okulya ndaba gw'otegudde ebikopo gw'okola ki amba nga wanisa amagulu. Baraavu ya mukazi wange gyendi. Omaze okunywa? Wano katono. Ate awo oba otegudde? Mba ntegudde anti ng'omusajja engeri gy'ategulamu. Ebintu bigirewo ddala naawe. Kabikomaawo tutya. Ate sitya kati omugenyi bw'ajjiraawo. Kati wano tuwaka omugenyi bw'ajjiraawo biba bituswaza. Nga lwaki tebituswaza? Ate kiki? Nze nagaana okumanya amanyira. Ate lwaki?
Nonkwatira nonkwatirira onongaza. Sisobola kukwesa. Yenga wanisa amagulu goli mukutegula. Baraavu ya mukazi wange gyendi. Nokole ekintu ng'ekyo omukazi nawanika bw'ati amagulu. Bulungi nnyo. Ekisookera ddala tulina kyosobola bwenna olyawo okikiita nakikiita n'olinga bino ebimotoka ebikadde. Atasobola. Kati gwe bw'oba olaba naawe osobola tolina kyosobola. Nze wantama. Ekisi kisobola. Tolina kyosobola. Okimpa ensonga. Kati ate ensonga kigenda okuwa. Nkugambye tolina kyosobola. Wena obeerawo n'okerebera oba walwaki ye wakula naani? Kula naani? Bakimbuze kubanga nze ngejje nkulabamu omalamu n'ekyagala nkugambye olina kyoli beerawo nekakikiitana omuntu bw'oba olina kyoyagala yogera nti oba munaye nayitere n'oweta ensona n'aweta amakoona kubanga nange nyinza okukera ku makya empanika amagulu nemutuma geno ndeetere soda oba kakeeki nange nenkali kati eri ebalaavu ya munnange. Kati mbuuza walokeddeko gwe n'okola kyakoze ekyo ekyokuwanika amagulu naawe n'otuma naye n'omuganya gwe n'otegula buli kimu ng'awanisa amagulu bw'atyo leetera oli mukulu munnange. bw'aba mukulu muno kitegeeza ati kitegeeza tulina okuyambagana. Kutegedde laavu gy'olina eri omukazi tulina okuyambagana. Oli mukulu munnange tulina okuyambagana. Okitegedde ekyo? Tulina okuyambagana. Kambuze ekibuzo kirala kimu. Yesebo. Amanyi g'ekisonga oyinamuko? Omusajja omukulu bambuuza ebyo amanyi nga yina. Ogeekakasa? Ngeekakasa. Ogakasa amanyi g'ekisonga bulungi nnyo ngeekakasa. Omukyala bw'omutwala omutuusa ku ntikko? Bulungi nnyo. Bulungi nnyo. Naikawadwa. Bulungi nnyo. Kuntikko. Nkola bwatanisa okuneesudiizaamu. Edda sebo. Maanyi nga yina. Kendabe kati omukyala we yakutwala mu kisenge ng'oyagala akaboozi nga bwena kakusiiwa. Kakukwasa ekisa jangu tugende. Owa. Yanguwa. Mu ddakiika ezitali nnyingi yamaliza tanisa okuvuma. Owa, onkwasizza ennaku bambi. Sinnaku guno mukwano gwe tulimu gwa bulijjo. Kati obudde oliawo tutugirira birutugera nga tena. Yesu. Katonda akumbadde mwana gwe. Kati obudde weganyaganya ki? Ebintu byo naawe. Sakwatemu akapale gwe mwana gwe siva mwetu. Ondenegana okumunalondeko. Bali kumwanina. Edda sebo. Maanyi nga yina. Mu ddakiika ezitali nnyingi yamaliza tanisa okuvuma nga kiraga nti olemedde okubako nekyokola. Kalade lwaki obadde onimatama yali akuvumira ki? Kiki yali akuvumira awo? Omanyi wabaawo abakazi abenzi. Nga ye avudde gy'avudde ayina omusajja gw'ava okukola ki? Okwebakako. Okwebakako tukoze okuganza. Kati gwe omusajja asiibye ewaka oba osiibye mu mulimu gyo tolina omukazi gwe webaseeko tojja kukola ki? Omutuusa ku ntikko. Tonkwata konze. Kugaye tonkwata kubanga obwedda amanyi nze ebyo byebikuntamya onookikiita n'olinga nkoko. Tambula. Genda.
ate n'ensonyi zaffe tunazimaliza kati gwe lwaki onsirika misoni kirize tumaze omuntu bwatyo bwabeera tambula nze nviira toddamu kunkwatako bakasa bannange obwedda manyi muntu mungobi wankwasiza ekisanga olaajana naye bw'otuuse wena olinga kati bane nkole ntya owaayi simanyi nakumanya nawendekati nkugambye toddamu kunkwatako yadde okunsemberera kiki towona tebigeza bulungi towulidde nziriramu nkugambye toddamu kunkwatako yadde okunsemberera tambula onviire kiki owaayi oyagala nsooke nkukanyuga wabweru nkugambye situka otambule onviire kanyuga naawe kati buzibu ki kiki tonyiga owaayi nkugambye eki towulidde kati nkoze eki nta omukazi wandaba yava wayomba ng'akuyombesa bubi nnyo nga olemedde okubaako nekyokola agobanga yite ntya mu Luganda kubanga okwejjako ensonyi wali mu maaso waawo kiki akawozi ne kakulema omukazi n'ayomba nnyo kubanga okwejjako ensonyi ezaki nsonyi kizo waliwo ejjakaawe ye mwennyini kubanga okwejjako ensonyi mu maaso wali akulaga nti gwe tomumatizza naye ng'ate ye yamatidde kubanga alina gwava okukola ki kuganza ani gwe yalava okuganza awo gwala osuubira ate munenze kakitegeeza tewalinawo bwezimaanyize bwe ndaba wano amaanyi gasooka ne gakulemerera lulimi lwenkozesa lwototegeera kiki nkugambye kwata ekkubo otambule onviire kati kyembadde mbuuza twagala kwetondere munetondera kuki anti ogana kunyiziza twagala kwetondere tambula kano bakajja jambo mperekere werekere nabeera n'abantu werekere mperekere ng'omanyira mperekere kugambye tambula ove mu nnyumba yange kati banandaba bati kekaavu kekatalina kyekasobola owaayo tugane mwavu buli gyolowooza era buli kimu naye katonda obavu wamukola ki buli kimu n'akuma ssente toyina nakyoyina tambula lulyawo enkyama nfunire era nze nkusaasira okweyita omusajja olw'okuba oyambadde empale mperekere mukwano tambula ogende nafuma nzekka wazze naani era ani yakuyise omukazi n'olema okubaako nekyomukola edda se yakulema ate kati kiki teyakulema nti yagobaganya ne mukisenge nakufulumya n'okufulumya nedda se lwakuba nti tetwogera mazima naye newe mubuuzaako nemugamba nti kankubemu essaawa zino okuba esasa ofe olina woova ng'omutunuza mumoote muntu ng'oli wano oli mukwekwasa bistress anti ngamba ng'omutunuza mumoote muntu ogamba yogera amazima olina woova oba toyogedde ngera kuba esasa walayamu nga gamanyira bwenva kati nfulumenzeka kale jamumbe sitokisi zange mwende nzikuwadde nga nyingira wabula ndayo obusajja obwavu bumanyira nze nkuwa sokisi kirabika n'embwa zazitutte dda kale jama noonyeeko olabe oba waliyo ebigere by'embwa bwebiri naye kano kambeeredde kitabo vire mberekere bannange okujja wano nakoze musango okujja wano nakoze musango owulya lulimi ki buli alumi Luganda owulya Luganda anti era twogera Luganda anti nenkugamba tunodaba eryakuleese anti nenkugamba nti jangu nvumpereke kale jangu nzigulirewo embuuzi kale kale akantu kamanira ngenda kukasumula nakusinza bannange kawadwa
Kawadwa omukazi olaba ekyo kyokola kyali kyabunafu nnyo. Nedda sebo. Mukazi twamutuusa ku ntikko. Nedda sebo. Omukazi nga talina waava. Omusajja nawabanga talina amaanyi lazimira yeeka. Gwe nga walimu okwekaka. Ati kyeŋŋambye. Nga walimwa. Ati kyeŋŋambye. Kyenkugambye nti alabika mwaka akaseera alina we yaava. N'atatuuka ku ki? Kawadwa awo bwewakola tebyaliyo kati nkuula ekyo kimu. Esebo. Bamaze okugobaganya. Esebo. Era yatabuka n'anyiiga nnyo nga tobena ky'omukoze. Esebo. Ngamba musajja wange nga munafu nnyo. Esebo. Omanye ekyaddirira. Nedda sebo. Wuuyo akwata essimu. Olw'obusungu obungi tunula olabe. Yakuba essimu n'agikubira Innocent omumanyi? Innocent. Omanyi gwe bayita Innocent. Nze naba gwe olwamala okutabuka n'olemererwa. Kyandaga nti obusungu yasigaza bungi nnyo. Yakuba essimu n'agikubira Innocent. Era nebuuza Innocent akubira waaki essimu. Innocent. Soko ojjeko wakaano mukwano mbadde nkwagalamu. Kyenkwagaza kyamaanyi. Yanguwako mwana nkwagala nnyo. Soko ojje yanguwa. Nina kyekugamba kyamaanyi kyamakulu. Oli bize? Soko obireke naawe. Jangu gwe linnya boda transport ngenda mukuwa. Yanguwa dakika nga mmeka? Yanguwa bambi. Kale nkulinze ndi waka. Tunula wano bulungi nnyo omuvubuka oyo bw'atuuka. Omulaba bw'atuuka. Yatuukira mu ntebe. Yamusanga omukazi atudde n'awuniikiridde ati nga kiraga munyiivu. Wabula Innocent yamanya nti wali ovaawo. Era omukazi n'amubuzaabuza n'amugamba mbadde wano nga nkulowoozaako obadde okimanyi nti Innocent akwana mukazi wo. Mbadde sikimanyi. Kingo we kutamu nebirowoozo kiki? Wande bebe. Mbulira Bintu bizibu. ate bizibu. Kujja nga ndiyo nga ndi ku mulimu nga ndi mukola sooka ompe gwe transport wange andeese. Transport. Ngenda kuwa. Nda kumpa. Sala police. Anti wuuyo oluvannyuma kye nazuula nti Innocent kyali kimuleese yali azze kujjawo jjakirizibwa eri walumidde okujja ku mukazi we. Okwedda ndiyo nga nkumisinga kwe kunkubira sonze kange gyenkolage. Naye nkukubidde nange nga mpulira omubiri gwonna seefuna mpulira nga ebibanja bye bingi. Era we nkukubiridde manyi gwe musawo wange. Wejangu nze kati nkusitule mu bbeetu kuba mbadde awo nga seetegeera kati bwe nkulabyeko omutima guteredde. Ekyo kimu. Simanya kumanya bebi Katonda yatonda gwe bannange. Naye awo esaze empeta. Bannange zino empeta z'aba ex bange just mbalabirako kuno ne mbajjukirirako. Muzibu. Ate sawa. Sawa. Just zino tuba nazo kitegeera enyo gye tuli maje tubeerayo eyo ne tuzifuna. Maje ga kutaka. Bambi naye gw'omalako ekiwuubaalo bambi. Nzanagamba nina waaka. Teri muntu ayinza okunsinga waaka kitegeera bebi. Oba olinayo omusajja omulala mugobe. Sina. Wawamba. Mwesonyiwa okuba nze amalako kitegeera. Wamalako. Kyo kituufu omalako munnange. Ate era buli ssaawa mbeera. Butegerezo olabe. Bwe walemwa olaba ekyaliwo ekyaddako awo bwe walemwa Innocent n'ayingirawo. wuuyo yajja
okumanya nga Innocent musajja alina laavu n'omukwano yamaliza studde mukazi n'amutwala mu kisenge ng'ovuddewo ndowooza olabye obadde oli mukuna epankirako nti nze nyina amaanyi kati Innocent yali akimye era ekyannema kye yakima kati Innocent nze mbadde simumanyi oyo anti byebyo ye sitepu esooka njikulaze oyagalayo ekirala otandise okulaba embeera za mukazi wo laavu akabozi kasa kakulema Innocent ejja n'akamaliriza omukazi olwomusuddeko nga Innocent byamusitula tomusitulangako muli mukwepanka bwepansi asinga amaanyi mukazi amusitudde amutudde eri mu kisenge wansobera nze kawadde walina omukwano olwaso kitegeeradde mukazi wayenda olunaku lumu nkulaba ofukamidde mu mazzi bambi musajja watono naaza ebigere Kulemereko gwe naaza ebigere tukule kangu koliko nanaya Katonda akumpa simanyi wali muyizi sali muyizi nayiga buyizi kutende kugwala kuteka munanga tena onogiraki ali kumutwalako gwe nkulaba ofukamidde mu mazzi bambi musajja watono naaza ebigere webale nnyo neŋŋamba mulabe nno wanaaza bambi wanaaza olina omukwano nkuteeza enjala ezo nzijjemu obukyafu nzakuteko tewali mulala nzakuteko mwenyewe owaayi tereera gwe nkuute nze nakimya amaze okuva eri kati kankunaasa nage bannange naye Katonda akumpadde olwaleero kyanga takumpanga enakukwatako leero owedde awulira kiri kiteneyo kanyongere kuguno gwokubiri katuwayi nogamba nti omusajja gwe nafuna tanaazaako owaayi tereera gwe zakuteko toteka omukazi oli yakusimba lwaki oba wamusuna agasemanyi omukazi yakuba namuyira amazzi namusamuliza amazzi naye ngaokusamuliza omuntu amazzi kyetagisa mukubaloye ate kyetagisa nange saagendeera wawulira otya nga kukubya olyo nakola weesesa naaseka naye nasekera mu bulumi tekamufiiringi tekamukafiiringi akatonotondo bwe kati nga kano gwe naaza ebigere tugende naaza ate munene nakwefunira kati nanaazaani obuseeko ate bukuyise kulaga ngendako auto ne bannange tugenda songesa bigere tekoko ne pulaasi gamba yangu leero lwakusongesa bigere kiki nkubidde ki oba bonsamuza amazzi kati nkoze musango ki amazzi gawabye buwabi simanyi oli kasiru bulijjo mbadde manyi otegeera vaayo n'okuvaayo nviira okuleka ngaoyagala nsitula ebbafu y'amazzi eno yonna ngikuyinja mukazi mulabi kati nkoze musango ki okatunuulira nga tokamala vaayo kiki kwotunuulira naye gwe bugendereze ate wali badde mugezi n'otansongamu owulira kati wali nkoze badde mugezi n'otansongamu amazzi gawabye bwa kati nkoze awabye funa ekisimulo nsimuleke gowange nakatamba katala kusamuza esaati yange
Jijire muddala nno. Nga kijjamu era guge mazima. Ati mune nafuna zaabu. Nafuna zaabu. Mazaabu. Jamwe saati nzojja kumpanika amagulu. Saamulaga. Asekera mbulumi saamulaga. Mwana yakuba oluyi. Luli lwennyini lwe baalagira. Naye nasekera mbulamu nga womanya omukyala tolina mulaga nti oba onyiiza oba ki. Sajja kikwata mpola mpola. N'omala kubya oluyi ningamba musajja wange bakubye oluyi. Nibuzaabuza n'oseka amagye mulukufu. Era nga bulijjo. Era nga bulijjo munnaye ate n'oyomba tojja kuyomba. Bwe wamaliza omunaaza ebigere walowooza nti munnange mugendako kyemwekolerewo ky'omukwano. Webale nnyo. Naye tekyasoboka. Olowooza lwaki tekyasoboka? Owaali. Naakulimba ki musajja wattu? Naakulimba ki? Nzijewo ebbaafu ntegudde ntutte eri mu kinaabiro. Genda okukwata mbiraba byonna obikola. Naye ogenda okutega ekibatu n'agaana. n'agaana. Kati gwe obadde onjiira amazzi obadde olowooza. Kunaazaako nkoze musango. Kubadde kunnaaza bigere. So sikunjiira amazzi. Tesitaagwegesa musibusamusi. Basamuse. Oli musiiru. Ate ndi musiiru. Omusiru singa akunaazaako ku bigere. Omusiru akunaazaako ku bigere. Wali badde omanya nti ndi mu kunaaza bigere so sikusamula mazzi. Gali mazzi. Galina ebigere? Tegayina. Gatambula? Tegatambula. Naye gali mazzi gasamuka. Gatya? Nga gw'otunudde. Era nze abadde akunaaza ne gasamuka ne gakuyika kati wankubite ki? Olabye n'abantu nga mwe batategeera. Nana atategeera. Olw'okunaazaako ebigere nga mwe sitegeera. Okunaazaako ebigere waliwo kifunye wani akunaazaako ebigere. Kati naawe olwokyewaaniramu. Nawe mwana gwenjoka neyokulanga Ensi eno erimu ennaku. ate etya nnaku ki? Omuntu okunaazaako nokiyita ennaku? Oli mujjewo. Olowooza kiyagala? Wayinze naawe nakugamba ki? Okimanyi nti obusungu bwali obwasooka bwali bwalemwa mu kisenge? Bwaviiraawo. Obusungu bwonna bwonna buli eri obw'obusengo bwasooka bwalemwa okumutuuza ku ntiko. Byebyo byaddukako. Era yagamba kimu ojja kukomanga kukwatako n'oseeka musajja wattu. Kati owooza tugende toyina nakyosobola. Nkiyina. Ate otya? Nkiyina. Kululi wankwasa ekisa nonkwasa ennaku nenkusaasira. Luli nalina stress zange. Ezaki? Naye kati ndi steady nnyo. Kati kambuuzi kati naawe obeera ne stress. Omuntu akola ki? Omuntu omukulu abeera ne stress. Nagula ebibanja byange byonna byonna biri eyo. Abantu babizimbako balakozi bakabyapa gwe najja wano nga ndi stress byali bingi naye kati amaanyi kiri. Gwe kawaddwa. Goti. Gwe mmanyi. Goti. Obeere n'ekibanja. Abadde kyono. Oti. Gamba kimu. Oba naye sina kyakulya. Naye by'okulyanga weesoma. Sikwesoma. Ezo emboozi z'amalwa ezo. Si mboozi z'amalwa. Si mboozi z'amalwa. Naye nali bubi nnyo nalina ebintu nga bingi nga bintawaanya ng'obwongo onangira. Era ndowooza naye wanda. Nangira nti engalo zonna nzikubamu emmeeza nenzikubamu. Naye kati kigalo kya Museveni oti. Ate owakana ki? Bambi, beerako wano. Kanzije banninze. Ankugoberere mpola mpola. Gambye tonkwatako. Owulidde? Ale kiki? Beerawo kanzije. Nze nina gyenda. Nze sijja kubeera wano nzekka. Tulina obeera ffenna eyo. Tokira maama. Yo. Sijja kuddayo. Alright, okyagenda maaso n'okutugoberera ku Ugandan lifestyle webale nnyo omulimu gw'okwasaganya mwenna abali ku content mbabuuzizaako kamba generalizing olunaku lwaleero abali mu Asian continent, Saudi Arabia, Dubai, Oman n'awasigadde
abali ku European continent, German, Bungereza n'awasigadde, abali mu US mwena batumedde, Canada tubalamusiza mwe bali kubeerayo mwe tukubeera. Ensonga sezo mukyagenda amasolo kwangu zetegereza munange bwe tusibyangu owekitegeere mukozi y'omukyalo n'ogwini tulaba mukawadwa ayitulengeramu Innocent wali ku bbali kwegamba simanyi nakumanya wakawadwa kati bamuteeka luddawa yakola mirimu egy'enjawulo omuntu mulamu naye ate ku bbali awo ndabawo ne Innocent kiraga nti omukyalo n'ogwini abasajja alina babiri abacyangaati abaze n'abazeeri simanyi ebinaggwero kyagenda amaaso n'okubanga olaba kalabe gye binaggwera.